Muyige okusabira ku bizinensi zammwe n'abakozi bammwe. Ffe Salt bagaba emmere ebeerayo breakfast ebeerayo lunch naye bwe kiba kisiibo kya nnaku oba 14 wadde toli mulokole tebakkaka kusiiba naye pasita tateekangayo mmere mu kisiibo. Era bonna balinda ne basiibulukuka n'abaasiibye. Naye nga basiraamu era nga bakimanyi nti eyo kampuni erina embala erina standard mu kisiibo teri mmere eriyo nga kampuni yegiwa naye nga oli mulokole oli boss n'ogulira omukozi omusaala okubanga musiraamu gwamugulidde omusaalo anti munnange abakozi nina obayisa obulungi nedda gwokkiririza muki Lwaki bw'oyingira mu supamaketi y'Abayindi osangamu obubumbe, bw'oyingira edduuka ly'omulokole aswala okussaako enjiri kubanga alina bakasitoma Basiraamu? Olina okutuuka ku, ku level nti bakumanyi ng'ekitongole. Katonda wo takuswaza kubanga yekka y'agenda okukukuuma. Abakozi abo bakola ebintu, abakozi baloga bakama baabwe. Abakozi bakola buli ffujjo lyonna naye teri muntu asobola suula kampuni eyo okuggyako Katonda gwe yagiwa. Kati omukama waffe kasita oba nga tosabira bizinensi yo tosubira balala gisabira. Ebimu byonna by'ogamba abakozi bannemye Katonda gwe weetaaga emitima gya bakabaka giri mu ngalo ze. Talina muntu gw'atasobola kukkakkanya, talina muntu gw'atasobola kukyusa.